Akaddannnyuma kanyumanga mu biro biri Basudde yabiraba. Kino olwekyo mwegendereze yali abuulirira n'abaana ab'obulenzi okusingira ddala nga asomesa. Basudde yali musomesa wa ggwanga lyonna era n'abayimbi abalala basomesa nga bayita mu bigambo by'olulimi Oluganda. Naye kati obuzibu obuliwo nti abaleero olulimi Oluganda tebalusaako nnyo sira. Abamu buli wenjogera ngamba nti abamu kuba tukyalinawo abatonotono ab'ensa abassaayo omwoyo ku lulimi lwabwe. Mmwe mikwano gyange naddala bendaba wano entakera. Waliwo kati muganda wange Sesimba, waliwo muganda wange linnya yateekako Musamize, waliwo Tudde ku Nnono, waliwo yateekako I'm proud to be Muganda. I'm proud to be a Muganda. Nkwagala nnyo amannya lwaki temukajjayo ne tugategeera wano. Naye kale proud to be Muganda kinyuma nnyo, weebale nnyo. Kakati akaddannyuma ekigambo kino kirina amakulu amalala ameekusifu era ag'ebuziba. Simanyi oba mugamanyiiko. Olwaleero gengenda okubasomesa. Kakati mu Buganda tulina kye tuyita akaddannyuma. Enva oba nnyama ng'eyo ng'ofumbye enva nnyama bw'ogijja ku masiga n'ogiteeka wansi ng'ogijja oba ku kyoto n'oteekaawo etandika okuddirira nga tekyayokya. Kakati ebbugumu lyo ligenda ligiggwamu. Embeera eyo ke tuyita akaddannyuma. Oluganda luwooma bannange, Oluganda luwooma. Abaana bano bawoomesa Oluganda. Yali mukulu wange Kiberu Richard ye yali ayogera bw'atyo. Mutayi Katongole Godfrey nkutumiddeko kubanga akantu ako naawe kakunyumira nnyo. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munabuso, naye Oluganda luwooma. Oluganda luwooma.